Eyafiridde ku Facebook Live ebipya bizuuse bibino Rema Namakula Atabuse. Honorable Jowelo Senyonyi bamuli bubi ebya Uganda Airlines tebinagwa. Dana na batanzi ne wininwaji agona gasinga kawogo bolindirira ku S News jukwoli mujebale koje mwakedde onako olwaleero okubanga ate mujikwasaganya kansuubire ejibatambulira ddala bulungi. Mukama yebale abankumidde atana subscribing agena maso subscribing otekeko nako akade oberenga ofuna notifications bulwenteka yo video mpya tegwe ya subscribing datu sima tojango kwa ina comment jireke mu comments section ntandi sana katambi kola bawo helanga shake umalu bwato byalabise ingali ne brisha ka sheranga baba de kubala emu naye nga shake umalu helanga omulabawo ebintu byabadde akola ngo hizo gamba temunange sishe nga boba social media ino zelanga wo bamanyi Sheikh Umar badanse dokubanga ateba musabula gambe kintu kiyakoza ataba mu bote kyaba sanyusiza nenga batuda ko kusaide zene wa dana na batanzi ona vude yone yebaza bona bona abagenze ku Freedom System concert yaba B2C eranga abagambye ntimwe bale nyo nabo bona abakoze chone kisoboko kulabanga munage concert ebera successful abebaziza mwe bale kubanga atemunage mwabalaze omukwano nga tubitadde mabali ku side zene wo muimbi wininwaji ono yabadde ku Bukedde TV n'agamba nti nedda yalinga munage tayagala mubiri gwe era ky'ovola benyimba zenkadde video zenyimba zenkadde yayambalanga engoye ezibika omubiri naye kati yayiga okwagala omubiri gwe era ky'ovola munage waliwo enjawulo wakati wa video zenyimba zenkadde n'ennyimba empya wininwaji yagambye nti no mu future yagala kubanga atazaalayo abaana abalala bana aweze batano jukira saa weno alina omwana omu ow'obuwala atawatudde kwa kusaidia zeno yali presenter ku Radio Simba umami Alojas Kasozoba imuite imbele jono bambi alaja ni davazira chisava sobalo kubanga ateba muyamba ko na ye embera jali musinu agambi entine nyumba jasula mne familia ye enkuba weto nyamaziga ingira tela tacha sobalo kubanga ate asasula school fees wabana be kwigambe embera yo jali mu ateba mbisinu javudeyo na alaja nila avazira chisava sobalo kubanga ate munageba mkuwati zako chonai china bachizeko njia kudanchi kutuseko. Ate kusaidia zeno hakafana nyika honorable Betty Namboze kafuse nsonga kola bawo letters ezili ku t-shirt ye inga wola bawo ntino kuliko emu kebaba mbata nso kubite mahi mbuno ya ndibanga ate ya join nze damu hozi inga alitimu emu keneenga echo nechi na bachizeko baba nupu banavani bogira kafana nyako njia kudate inchi kutuseko. Ate watuda kuwa ne Warema na Makula Ono ya nyigila ba social media in-laws echo na chemuamu kwa late munage yandibanga siwa kubasonyiwa kati avuddeyo ate nachogera ko soko omwe ulira kwa neno msekenzi ntono nyo ate ndio kenkuongere nachimanya ati muri ba mitima bibiri sicho abalaga bintu byange bizanisa nemba tya ko buri kirundi kati baba chenja kati ne musoka e nari na omambe kando woza kuba happy you should just be free let it all out and people see because it's normal. Then again, I'm not sure. Chilling no more to most people. That's true. I'm not going to be angry. Never try. Never need it. Ebe byonga atubita dema bali haka ungezi kegulo waluwa muwala hamanyi duanga wendi helenye langono ya Afilidde ku Facebook unga alira ivo mwalo no yaba denga aliku swimming pool na salo kubanga tagenda live ikwigamba ugenga wanyumia muneva fanibe waliku Facebook webiembi uragenze mumazi kunale mire rukubanga te augera na alaja nanga waitobu yambi wabula anga chika mbibante ku swimming pool yaba deko yeka ebiembi munange nale mire rwa okuga kukakananga amize amaze atenga ali live ku Facebook bafani bo we WCMcho nechigena masonga bachira era live yasigadde ko kumalira dala esaa 3 mpaka omubiri gwe bagunyurudde mu mazi kitalo nyo kitalo dala akalo kubanga ate omanye bisinga ku story yosobola kubanga ate omunonya ko ali ku Facebook kubanga yabadde munna Kenya ate yabadde munna Uganda nenga kitalo nyo bambi ate kabisabe mukama Katonda hamwe chumule chemirembera musonywe na byonna ebya
musoba. Ate watu dako kusaidia zeno yeo umami bala mavudona abagamba wano intino newe munaakola mutia omuchara Jennifer Bamutulache CEO wa Uganda Airlines ino kusigala mu office kubanga yalonde pa malaika ya Katonda mu Uganda era we muna musindikirize nnyo bajja kubanga ate bawalirizibwa okwekalakasa bamwongeze omusaala jukira kati afuna milioni 87 buli mwezi. Ate ye Honorable Joel Senyonyi hono addukidde ku polisi ya CPS mu Kampala ajitegezezanga bwe waliwo abamutisatisa abaagala okumutta akatambigena kubanga atenka kulekerako gweke nnyini obyewulireko nga akunnyonnyola abakumire atakumira mpera. Bye bye for now. Mbanjulire Hajati Aisha Kaloddo omusomi uweduwa hingona akola ku nsonga z'amaka visa ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling hagoba amajinne saako n'ebintu ebirala bingi gwe ngoli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba y'essimu eyo wamanga. So olakuwa lero zwano ku polisi okuloopa omusango akachiyu kempulembera kusase tuzi tunonyereza ku Uganda Airlines era bingi bituzudde bitukoledde abalabe bangi era amasimu gaiti nana batisa tisono na kuoni ngana china abasinga obavaako na muvi kubati tumanyikidwa bajawo anonymous nyo na kulwegulo nafunye simu okuvewa minister wa tourism Tom Butine omukulu ono yankubide simu nga munyivu muzibu tose kungamba ino Luganda ku Jennifer Bamuturaki CEO wa Uganda Airlines kitunonyereza ako nanganze ndi munyivu nyo era omuntu ono mirako Luganda nimulabise nyo bwe mucho kusasa temuina na buyinza mukole ebyo na china chi nagamba ninda kukunga abalabe nganda ze tuje tukulumbe wa mu ofisi yo wa mu kachiko obachi kegede bintu bingi nganti satisa ningamba omuntu ono kubanga to mutime mujukira aina record 2001 mukitundu kye ekyenjojo yalumba RDC omu n'abasirikale be ne bamukuba nga bamulanga nti yali awagira opponent wa Tom Butime juzi 2-2 mu NRM primaries zaabwe era namuwulire gabiwandiikako yajjayo emundu n'agisonga mu yali returning officer wa NRM primaries nga ayagala amulangirire ebintu bino byonna nga biri mu mawulire so ne ngamba omuntu ate nga yankubidde simu okundiisatiisa kinga katako okujja nembulira ku polisi kubanga enkya ekintu kyonna bwe kintuukako polisi eyinza okugamba nti teyatubuulirako waki twali noonyezeza obaki so mpabi omusango era ne bampa ne reference GEF 60/2022 bangaye bagenda kunoonyereza minisita bagenda kumuyita abinnyonnyole. Of course okutisibwa tisibwa kwa kubeerawo naye nze sigenda kukiriza muntu yenna kundisatisa. In fact kati kino kimpadde n'obuvumu okwongera okunoonyereza kubanga kirabika waliyo ebintu ebirala bingi kubanga lwaki batandise kati kutisatisa abanene mu gavumenti naki so kimpadde obuvumu nti kirabika bingi ebikyaliyo tugenda kweyongera okusimira ddala naye sigenda kukiriza muntu yenna kundisatisa. Ekindeese wano ku polisi siti njagala wampe security katonda ze yankuuma naye nga kinkakatako okubategeeza batandika okunoonyereza kubanga ne baba bakuwadde security omugenzi Andrew Felix Kaweesi bamukubanga alina ba bodyguard musajja wa tunaafa Jeno Katumba Wamala juzi bamukuba amasasi muwalawe bambi naafa yali alina ba bodyguard so size wano nti njagala bampe security ze mbategeezeeko batandike okunoonyereza minisita ono ani amuwa obuyinza okunkangakanga okundisatisa nga nimukola mirimu gyange kubanga bw'oba tokkiriziganya nabye tukulanga akakiiko ka paalamenti genda mu kkooti juzi nga paalamenti twayisa ripooti ku ttaka erya Naguru na Kawalanti era nga lirumiriza minisita Namuganza natugamba agobebwe yadduka mu kkooti era kkooti teyakkaanya naye n'egoba ensaba ye naye yadduka mu kkooti so to mumutime mufe ky'okundisatisa n'abalala mugende mu kkooti nange siri waggulu w'amateeka gwe oba olaba nti byenkola sitambulira ku mateeka obaki mufe ky'okunkubira essimu ontiisatiise onkanga kange genda mu kkooti okay ensonga tuneesanga yeeyo emirundi mingi pulezidenti Museveni avudde abantu b'ekikula kino aba kuba bw'otunuulira kesi gye muli okukolako teyawukana na nsonga zikwatagana ku corruption
So minister okuvaayo n'alemesa institution ya government enoonyereza ku nsimbizo w'omusolo kifaananyi kyekyo munnaye bwe tuba bakulwanyisa nguzi abanene mu government balina okujja emikono gyabwe mu nsonga zino biseera ebisinga beetaba mu nguzi eno oba ekirala nga baba protectinga okay so kati kiba kiyamba nguzi gino emirimu gye ndi mukola okunoonyereza ku Uganda Airlines sente ezo si zange nga gyoyo Senyonyi z'abannayuganda zamu w'omusolo so kakati gavumenti newewega nti balumirirwa omuwi w'omusolo actually baali badde basanyu mbyeko ffe nga kusase okubalaga obuzibu buliwa sente ziri mu kubbibwa bali mu kukola loosi bano abakungu mu kitongole bali mu kuwa mirimu kampuni ezaabwe zenyini zenyini nga tebayise mu procurement naki so emivuyo gino gyonna gyonna gavumenti yalisanyu sente ka mutuyambyeko kakati abantu bano kati bakwate tubasibe ekyo kye kijja okuyamba okujjawo enguzi mu